Abakyala mwenna abatannaba kufumbirwa eno video yammwe. Oyawula otya omusajja akwagala ebyaddala n'ono ali mu kuzannyirako nga tunnaba kutegeera oba ali siriyasi oba tali siriyasi. Babuuzaako mwenna mikwano gyange amannya gange nzeruka omwa Jonathan. Bwe guba ngwe mulundi gw'ogusoose ndi musanyufu nnyo. Osobola okugenda ku Facebook noonya Jack Online Ministries nga bw'ogiraba waggulu awo. Tuba tuddamu ebibuuzo bingi nnyo ebikwatagana ku bulamu obw'ekikristaayo. Bw'oba ng'olina ekibuuzo kyonna ekikwatagana ku Bayibuli, kiteeke wansi mu comment section. Ate bw'oba ng'olinayo endowooza yo yonna yonna engeri gye tuyinza okwongezaamu omutindo gwaffe, oba ng'olina ky'oyagala okumpa bulamu, kiteeke neera wansi mu comment section. Nja kuba musanyufu nnyo okuyiga okuva gy'oli. Leero nzizo okugabana naawe ensonga 7 z'oyinza okulabirako omusajja oba obubonero n'otegeera nti nnoona ali mu kummalira bumalizi biseera, simulinaamu future oba taninaamu future, n'olyoka omubuuka ng'obudde bukyali. Abasajja munansonyiwa, leero mbataganjudde. Jack Online Ministry. Ensonga esooka, omusajja kasita atandika okuvumbeera mu kwogera naawe nga gwe yeetaaga osooka omusindikira message n'alyoka akuddamu, oba ng'amala neero obudde buwanvu okuddamu n'abaako ebintu bingi nnyo bye yeekwasa. Omusajja kaabe nga bamugaana okukozesa essimu ku mulimu n'era abaako obudde bw'afunza asobole okuddamu, kubanga omusajja aba musanyufu nnyo okwogera n'omwagalwa we akadde konna k'aba afunye. Aba alina okunyigiriza obudde okwogera naawe mu bwangu. Tomukkiriza kwekwasa nsonga yonna kumala lunaku lulamba, nnaku bbiri, nnaku ssatu nga takuzzeemu. Ate bw'obeera neera nga gwe asooka omukubira n'alyoka akkubira, oba ne bw'obeera ng'omukubidde ku makya ye takkubira, taddamu kukubira, kyegendereza omusajja oyo ayinza obeera nga ayinayo abalala baateeka mu nnamba emu baakubira okusinga. N'ensonga ey'okubiri, omwami ono bw'abeera nga tasalawo oba akwagala ebyaddala oba yandyagadde kuwasa biruubirirwa bye eby'omu maaso wajyakulaba mu maaso, bw'aba nga takola kusalawo okwo kye nandiyise commitment, ayinza okubeera ng'atya kkumenya mutima ng'ayagala kukuumirawo awo naye ng'alina bangi baakyagezesa atya okwekomitinga kw'omu aleme omumenya omutima kati n'akukuumira awo ne kigenda mu mwezi, mwaka, myaka naye ng'akulinza. Ayinza okubeera ng'akumalira bumalizi biseera naye ng'alina bangi baakyali mu kugeraageranya nga naawe gw'omu ku lisiti gy'alina. Ey'okusatu, omwami ono bw'aba nga tasobola kukola nteekateeka ya kusisinkana nga ya bbanga ppanvu, enteekateeka ze zonna zibeera za nkya oba leero, okugeza nga gamba leero tulinayo saaviisi gyangu tugende ffenna, oba enkya waliyo kiraabu oba sinema twandigenze ffenna olw'ensonga abeera tewali n'omu ali ku programu y'olwo olunaku. Naye n'omala omugamba nti nno wabulayo wiikisi bbiri, naye ku lunaku olw'okutaano oluvannyuma lwa wiikisi bbiri zino twandigenze ku konferensi ffenna, n'alyoka agamba lindamu nja kumala kukeberako mu programu zange, bwe nnaabeera free nja kuba nga nkugamba, neera n'akugamba ku lwakunange enkeera lwakutaano musobole okusisinkana. Kitegeeza nti waliwo bingi nnyo ebimusingira gwe, oba waliyo abalala baateeka mu ddaala erisooka, singa banaaba bamuwadde puroguraamu mu nnaku ezo tajja sobola kusisinkana, kyava abeera nga takola puroguraamu ya bbanga panvu, akola yalimpi nga tewali gy'alagana era nga tewali muntu oba kintu kiri ku lunaku olwo. Ensonga ey'okuna, omwami ono bw'abeera nga tayagala kwogera naawe naye ng'asinga kwagala kukwatirira kukiisinga kwebaka naawe, bwe muba musisinkanye ebyo byakulembeza. Naye omusajja akwagalira ddala abeera ayagala nnyo okufuna endowooza yo, amagezi go, okutegeera wavaawa, abazadde bo bali batya, ab'ewammwe bali batya, mbeera ki, biki ebikusanyusa, abeera asinga kwagala kumanya biki ebikusanyusa, kutegeera muntu ki gw'ali naye okusinga okumanya obwereere bwe. Neera singa obeera naye ku ssimu talina bigambo bingi ku byakwogera naawe kubanga ali bbize nnyo, naye bw'abeera akusisinkanye akulaga omukwano mungi nnyo ogw'okukwatirira n'okwebaka naawe. Omwami oyo muteekeko akabuuza, kubanga omuntu akwagalira ddala abeera asinga kwetaaga kumanya gwe ki ky'oli. Ensonga ey'okutaano, ebiseera ebisinga omusanyusa abimala n'ani? Abimala naawe, kubanga abasajja tulina ebiseera bya mirundi esatu. Waliwo ekyawaggulu ennyo, ne wabeerawo ekyawakati n'ekyawansi. Ekyawaggulu ogenda na muntu gw'osinga okwagala kusula mu birowoozo gw'otayagala fiirwa.
echa wakati otwala muntu akubererawo neranga neto yagala mumenya mutima kajira abera ambula mungu ne waberawo echa wansi your last option ne wabera agenze ne wobera omufiriddwa tewali muzimu kati olunaku olwokutaano olweggulo n'olwo mukago olweggulo kubanga weekend eba etandika butandisi ebinyumo biba bingi abantu bangi babeera beetaaga okutwala out kati ogenda n'oyo gw'osinga okwagala kati olwo Sunday engeri gy'eri nti enkya Monday bagenda kukola oyinza okugenda n'omuntu ali awo wakati kati kubanga iyo mugenda beera naye obudde bumpimpi kati ate ne wabeerawo olwa Monday akawungeezi kubanga mufudde okukola ate nkeera mugenda kukola oyo ne bw'otwalayo last option kubanga mugenda beera naye akaseera katini tewali bingi nnyo byakunyumya naye kakati bw'obeera nga gwakututte lwakutaano lwaggulo oba lwa Sunday lwaggulo program mugikuba lwakutaano olwennyininnyini ng'oli first option amaze okumudisappointing ng'alina gy'alaga nga tagenda asobola kubeerawo n'alyoka agamba tugende wano n'olowooza nti n'oli mu nnamba emu oba programu yonna gwabeera nga oli wa lwakutaano olweggulo n'olwomukaaga olweggulo muyinza obeera nga aliyo conference oba ki kyonna kyonna gye muba mugenze naye lunaku ki lwakuwa olwa waggulu olwa wakati oba olusembayo ensonga ey'omukaaga omusajja ono akwanjula eri abantu be bazadde be mikwano gye basumba be n'abantu bonna bassaamu ekitiibwa kubanga omusajja tayanjula mukazi eri bantu bassaamu ekitiibwa ng'akimanyi nti ogenda kubeera mbulamu bw'ebbanga ttono kubanga abeera tayagala kubeera nti banaamubuuza ebibuuzo nti ate oli yalagawa sinakindi omugamba nti mwenzi kati kyakola akuumireeyo mu kyama naye munaabeera nga tebikoze bulungi tewali ajja mmubuuza naye bw'akimanya nti nnono mwekutte kijje ki oba kinaaba ki kinaaba ki nina omuwasa tatya kwanjula eri abantu be basobole obeera nti babayambako n'okugoberera omukwano gwammwe ogutuusa ku nkomerero ensonga ey'omusanvu omwami ono kye yayogera kyakola muntu wa kigambo kye akuuma ekigambo kye bwe yagamba nti no we are just friends tuli ba mukwano bukwano naye ate nga byakola si bya mukwano bukwano akubira akutwala autu akwatirira akukisinga omwami oyo alina okubeera nga tayagala kutwala nga mukyala we oba kutwala mufumbo naye ayagala kusigala nga akukozesaako bukozesa tayagala kwekomiting oba kwewaayo kubeera nti mugendera ddala mu nkwatagana ey'omwami n'omukyala ayagala kukuume nga mukwano naye nga musukkawo ku ky'omukwano naye ate nga temugenze mbya bufumbo naye mbeera nga mwawukanye nga tewali ttabu kubanga tagambangako nti nkwagala oba tuli mu laavu ya ddala ensonga ey'omunaana era esembayo bonus point omwami ono mwetefutefu era alina omutima ogw'okwagala okuwa ssente kubanga omutima gw'omusajja we gubeera ne ssente ye weebeera bw'abanga tasobola kuteekamu ssente kitegeeza takulinaamu mutima bwe mubeera mugenze out yadde talina ssente nyingi nnyo kutwala mbiifo bya bbeeyi naye waaba akututte oba we muba mugenze gwasasula biiru zonna zonna ye talinaako kyayagala kusasula mwegendereze nnyo ayinza obeera ng'alina abalala bo baasobola okuteekamu ssente naye ku gwe tasobola kuteekamu ssente kitegeeza omutima gwe teguliiyo joli mwebale nnyo okubeera nti nomulaba vidiyo zange mukama abampeere nnyo omukisa bwegubeera nga omulundi gw'okusoose bambi genda mu Jack Online Ministries yingira gurupu eyo tuba tuteekayo vidiyo nyingi nnyo nja kuba musanyufu nnyo okulaba comment yo endowooza yo giteeke wansi mu comment section don't forget to subscribe to Jack Online Ministry